Katonda yekka ye alina obuyinza okusonyiwa ebibi byaffe. Basewo ne bannyabo tugamba nti amiina. Tekikwetagisa genda wa father, tekikwetagisa genda wa musumba wo, tekikwetagisa genda wa maama wo oba wa kitaawo, kubanga bw'oyonoona osobya ku Katonda butereevu. Okugeza singa omenye etteeka lya Katonda erya Ssabbiiti, muganda wange mwannyinaze, obeera oyonoonye Katonda butereevu. Singa obeera olidde ebitali birongoofu, obeera osobezza Katonda butereevu. Singa obeera oyenze, obeera osobezza Katonda. Maka essula 2 olunyiriri olw'omusanvu kyava ayogera bw'ati, katulusomeyo naawe osobola okubekula mu Bayibuli yo. Nti ono kiki ekimwogeza bw'atyo? Avoola. Ani ayinza okuggyako ebibi wabula omu yekka Katonda? Aleluya. Basewo ne bannyabo kambategeeze, Katonda waffe yekka yatuggyako ebibi.